الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. atenderezebwa ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atukoledde enteekateeka eno netubaako nekyetwejjukanya mu ddiini sa Allah abeerenga akkiriza okwejjukanywa kwaffe kwe kugenda okwejjukanya ku dakiika nga 2 oba dakiika nga 3. Ngenda kujjukiza kye tuyita shiriki kyengenda okusomesaako katono. Shiriki alina 2 types. There are 2 types of shiriki. Shiriki asooka tumuyita shiriki omunene, ate type ey'okuli ye shiriki omutono. Naye nga shiriki omunene singa obeera omukozi obusiraamu byonna emirimu gye wakola mu busiraamu Allah agisazaamu, ate obeera okoze shiriki omutono omulimu gw'obeera okoze mu kaseera ako Allah gwasazaamu. Ekyokulabirako oba mathalani shiriki omunene okugatta ku Allah nga wonaagenda nti mu ssabo n'ogenda wa sheekh gundi akumalira ebizibu byo, nga wonaagenda ogenda n'oyabya olumbe oba n'ofuuwa emmiini oba n'osalira enkoko ku tanuulu simanyanga nti tanuulu ejje bulungi, oshirika omunene. Era obusiraamu buviiramu ddala awo, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Allah senga aba aleese embeera embi yasobola ogizaayo yekka, ate era wabeera aleese ekirungi yekka yayinza okikuggyako. Nawe kituuka sitogende wa sheekhe nti akuggyako ebizibu byo, yenna obeera okoze shiriki. Era obusiraamu obeera obuvuddemu, sinakyokka n'emirimu gyonna gye wakola Allah abeera gisazaamu. Kuba yatugamba mu Surati Furqan aya 23, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Allah agenda kudda ku mirimu gye baakola ku nsi emirungi agifuulenga enfuufu efumukira mu bbanga. Lwaki? baali si basiraamu. Kasita okola shiriki n'ogenda omuntu akusabira akuggyeko ebizibu atali Allah, obeera okoze shiriki omunene, era obusiraamu obeera obuvuddemu. Shiriki owokubiri eshiriki omutono kye tuyita riya, obufunze. Okukola omulimu nga okola ku kabanda be bantu okuwaana nga tokola Allah kukusiima, kye tuyita shiriki omutono. Kyokulabirako oba mathalani oyinza otuuka mu masjidi niwayo emitwalo 10 oba emitwalo 5 naye nga oziwaddeyo ng'enneeyayo bantu okukusiima nti ogundi ono asaddaaka, naye nga togendedde Allah kubeera nga akusiima. Mwana wattu obeera okoze shiriki omutono. Omulimu gw'okoze muyo moment Allah tagukkiriza, era obeera owaddeyo kyaweerere newakubadde nga sente zowaddeyo zigenda yamba obusiraamu, naye ate gwe ku akawunti eyo Allah tofunako, era wobeera okoze bwotyo ojja tuuka maaso ga Allah nga ku akawunti toyinaako. Eshiriki omutono ekyo tuyita riya. Ate nga Allah yatugamba nti wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddiin, tebaalagirwa kukola mulimu gwonna okujja kusinza Allah yekka mu bwomu bwe n'okutukuliza ddala eddiini ku lwe yekka yekka. Amakulu kukola mirimu gya ddiini bw'ogikola ku lwa Allah nga gw'ogenderedde okukusiima, so si kubeera ng'osiimisa abantu. Kasita ogaa nti ogenda siimisa abantu, omulimu gw'obeera okoze mu kaseera Allah tagenda gukkiriza, ye shiriki omutono, era nga tukiyita riya. So nga senga obeera okoze shiriki n'ogenda asumanga okunyweza obufumbo omala kusamira, Allah n'akuwa abalongo n'ogenda n'obaalula, n'obeera ng'ofunye ekizibu nti kangende kubijja emizimu nkyeka gye ginyamisizza okugaggawala, oba okoze shiriki omunene. Gyonna emirimu gy'okola mu busiraamu Allah abeera agisazizaamu. Era kasita ofa n'embeera bwetyo mwana wattu ogenda abeera mu muliro khalidina fiiha, notogenda kuvaamu. Saba Allah abeerenga tutaasa omuliro. Nolwo ebigambo ebyo eshiriki gwe badde njagala osomesako bika 2, omutono n'omunene. Ogenda mu ssaawa obeera okoze shiriki omunene. Riya n'okola omulimu ng'onoonya abantu kukusiima, obeera okoze shiriki omunene. Nawe ekyo tubeere nga twewala shiriki oyo, tukole Allahu jalla wa ala by'ayagala, tubeere nga twewala shiriki omunene n'omutono, tukole kusiimisa Allahu subhanahu wa ta'ala yekka. Nolwo ebigambo ebyo saagala sooka kwawo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.